Butere tukomye wali kuchenda munana akatonyeze musanvu era nguli mu program y'Enganzi muwanguzi tawanika mikwana balungi tugenda maaso era ng'ekisa kya Katonda kyeyongera okubanga kitutambuza mu program ya Feno nga Prosper Junior School Day and Boarding batuusako program ya Feno Enganzi muwanguzi tawanika mikwana balungi ngalo okuyisaawo ekirango kino ekyenjawulo St. Lawrence Junior School Kabowa Day and Boarding lirina abasomesa abalungi ddala ate nga batendeke erina emmotoka ezitambuza abaana balya bulungi ebisulo bya mulembe ekifo kisirifu ate nga kigazi bulungi basangibwa Kabowa Church Zone Gabunga Road bayita abazadde baleeta abaana okwewandiisa kugenda maaso okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga 077 242 05 mukaaga oba 070 250 mukaaga mukwano gwange bajja kubanga bakutuusaako bulungi ate nabwe tweyongerayo maaso tugenda mu maaso omusumba Joseph Setsaka n'abasumba bonna aba Eden Miracle Ministries wamu n'obuweereza bw'abavubuka bayita abavubuka mwenna mu lukuŋŋaana olw'ekkumi n'olumu olwa buli mwaka okuva ennaku z'omwezi nga 2 okutuuka ennaku z'omwezi nga 27 January 2019 ku kanisa ya Eden Miracle Center Katale na Lumanyi Jumaayi buli lunaku okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 11 ez'akawungeezi omuzadde weereza omwana wo okuviira ddala ku myaka 13 okudda waggulu wamu n'ebyokwebikka omulamwa Yokaana 8:32 era mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula baddembe jangu osomesebwe ofune amagezi osumululwe wamu n'okumanya Katonda kye yakutonderanga oli muvubuka okwewandiisa emitwalo 5 ate era ng'ennamba z'essimu ze zino 07761 09299 oba 0752 09299 katweyongere maaso n'amuwanguzi waffe mu ddakiika zino zennyini. Kakati musumba badde ntuuse wali sisita wange agenzeyo mu secondary nze bandeesayo mu primary era taata wange poliisi nejja ne bibeera kwegamba ne wabeera akavuyo kati oyo n'amuweerera olw'okuba nti yamutwala mu mateeka kati n'amutwala mu secondary nga muweerako kitundu ne bali nga bamuweerako kitundu kati oyo n'agenda okusoma nze nsigadde mu primary. Kakati musumba nga sina bakwerabira waliwo kembuseeyo katono mbanga ndi muto mu myaka nga 7 ndowooza kubanga sijjukira bulungi emyaka ewaffe waliyo embaga waliwo embaga ewa anko wange ng'abateza abalongo yayina abalongo kati mama waffe atutuma agamba nze baana bange sigenda genda nina byenjagala okukola naye n'atusindikayo nagamba mugende kati nze okuba nali mwana nange nembesibako nengamba nange ngenda nagamba kali genda tutuuka mu mbaga musumba ekiro embaga yaliko ng'enkeera kati tufe twagenda leero kati ekiro baatuteeka mu nyumba ne batufunawo okwebaka genda okulaba waliyo omuwala wa anko waffe omulala naye azze mu mbaga nampita nangamba Eva kwanze wanje jangu twebake wamu eno walungi kunzikale nange nengenda okwebaka musumba ntuuka omuwala tutuuka angamba weyambule lwaki webaka mu ngoye kunze otyo ninzijjamu ngenda okulaba naye ng'akola ki nga yeeyambula bwe yamala okweyambula musumba ng'akwata omukono gwange ng'atandika okunjigiriza ebintu ebyokwematiza nayijukira ndi mwana sina kyemanyi kati nangamba kukolanga bwoti ne bwoti ebintu simanyi nakye bitegeeza naye musumba nkubuulire omuzimu gwa ekiro ekyo kyennyini omuzimu gwanyambala kuva olwo nentandika ebyekozesa inze wenaveeyo mu mbaga jukira gino myaka 7 gye nkugambira ku musumba kuva olwo nentandika okwematiza naye nga ye yennyini yabinjigiriza naye kasa amala okinkola bannange nekinyambalira ddala kati ogwo omuzimu nagwo nja kunyonyola engeri gye guzenga kukola ki gumbonyaabonya mu bulamu bwange naye nagufunira awo ku myaka egyo. Kakati ekirala kye mbadde neerabidde jjajja wange yali musamize azaala taata wamala okubeera omusamize sitaani ze yali ayina
nazigabira taata wange nazigaana kati twalina anko omu mujajja wange kati nga jajja wange mwennyini azaala balenzi babiri taata wange ne anko wange omu kakati aziwa anko naye akola ki azigaana kyakola agenda nazeetugiramu ne basanga nga yeetuze waggulu mu kayumba kakasitaani ne jajja musajja jajja omukazi yakyaliwo ne bakwata ne bamuziika kati nezisigalaawo kati ezo okuzaalibwa ebyo ndowooza byali byabawo dda kubanga zisaabiraba banyumiza binyumize kati Musumba ntandika okukula bamaze okunjigiriza masturbation ebyo nabiwulira bangambako nti nze nali ngenda kufiira ku myaka 2 munafa actually kati ne bantwala eyo waliwo bye bakola bye saamanya kati nenzirawo omuntu yali afudde nga bagenda kuziiga kalate nenkomawo mubuliwo nenkomawo kati nze simanyi bye bakola Musumba kakati ngenda ntandika okusoma primary nsoma primary bulungi ntuuka nga nina akavuyo kangi nga ndi mulalu nnyo kakati waliwo akawala kayina obulenzi bungi naye nga tukegomba kubanga ko kayinako obusente mu primary gye nasomerako kakati ne tukabuuza naye gwekikola oti primary nagamba nze nina jajja wange oli omukazi yankoze kino kunza kukoza ati mbwakuwa akantu simanyi n'okateeka wansi w'olulimi n'obeera nga balenzi bakwagala ate ne bw'okula ng'ofuna omusajja mu bwangu ddala ng'ofumbirwa kunza otyo tutwale nga tugenda kati waliyo akakadde emabega w'essomero lye twasomerangamu kati ng'akatutwala kakawala nga tutuuka ku myaka emeka egyo omusajja ali nga 13 nga tutuuka nga tumusenera amazzi lumala omusenera amazzi ng'afumba caayi nga tuteeramu simanyi bye yatuteerangamu naye ebintu bya black nga tunywa ng'amala nga tuwa obuntu bwa white tubuteeke wansi w'olulimi kati mwamunyonyola kyemwagala nammwe naye nze ekyatutwalayo nze n'omukwano gwange twayagalanga amagezi kati n'agamba njabba wa amagezi ekirala mujja kufuna abaami speed kati n'atuwa ebyabaami mwali mubimanyi bwe tulikula teyatugamba saawa eyo yatugamba bwe mulikula mulifuna abaami nga balungi Musumba naffe ne tuteekayo jjukira Musumba obwenzi already natandikirawo okwaka kiri kye bankola Musumba nze natandikirawo okwaka kwamalako emirembe akikyale nze nga sigenda seegata na balenzi naye nga mpulira nkola ki nga azifumbi manyi naye nga sibimanyi kati ekyo kyabalenzi sigwa nti nali sikimanyi kuba okugenda nayo interest yaliyo okay kati ntuuka batuwa obwo obuntu tubuteeka wansi w'olulimi olwoza amagezi gajja tegajja twasigalirawo nga bwe twali ate obwo obuntu yatugamba bujja kugwerera tebwaggwerera nze nemala nenkajayo nenkasuula kati bwe twamala netubeera nga tugendayo omukadde kati bwe twamala netugenda netusoma netuka mu P6 eddalu ne lyeyongera nalina mukwano gwange eddalu ne lyeyongera nnyo twatema okutema subjects mu P6 nazitema bulungi n'oyo omuwala nga fe omwa SST tetumusoma owa English tetumusoma English grammar tetumusoma bwe tutyo abasomesa twabakyawanga bwe tutyo kakati eddalu ne lyeyongera ntuuka mu P7 nejjukira oyo omuwala mukwano gwange ye yali baali bagaga ewaabwe nga bagaga nnyo nga bali ne coaching kati nze ne coaching sigirina kati neesibye ku oyo kati biseke bebe ngenda gikola nagwa flat sagwa flat najira mu second grade najira mu second grade mama wange nagamba togenda jeddamu genda ku secondary naye gwagamba okugenda ku secondary Musumba ngana school fees ziriwa ngate kuli ngenda wa taata ne mugamba njagala genda ku secondary nangamba yeka nkubuuze mama wo yasoma konze simanyi nangamba mama wo yote yasoma naye olaba yabazaala n'abakuza lwaki mwagala nnyo okusoma olusukulu luno buli kimu oliwe mujja kufumbirwa bazaala abaana mwabalinga mama wammwe nengamba nedda taata nze njagala kusoma kati olw'okuba nti oli yali amaze omuwaabira nga bamukangavuddemu nangamba kale genda
mengenda ku secondary Musumba ntuuka ku secondary jukira ne matizo already nina okwaka n'obwenzi bwa taata tebubuzeemu sinaba kwenda ate ekirala sinaba kugenda mu period ntuuka ku secondary twali tutambula distance nene nga bwova wano n'otambula paka Wandegeya n'okomawo kakati ntuuka ku secondary taata okusoma twali tuyina okulima byetulima byatunda n'atuwa school fees bwe muba temulimye mwabamanyi oba yali ayina enku ozimanyi Musumba nga muzisitulayo gye bazitemera nga zimaze okukala ne muzitwala ku luguudo bwe muzituusa ku luguudo emmotoka y'essomero yezitwala kati ffe tusupplying enku ezifumbira abaana ku ssomero kati eyo school fees kati buba tozisitudde awo teri kusoma kati ne tubeera mu bulamu bwe butyo bwabawummula tulina okutambula buli lunaku tugende tulime tukomewo ate baali babeera wala ye n'abakyala be baamala ne basenguka gye twali tubeera ne bavaayo ne beeyongerayo ewala kati nga tulina okugenda tulime tukomewo ewaffe tulime tukome buli lunaku kati bamuba mulimu bwabitunda ng'abaweerera naye nze teri taamu yaggwawo nga tebangobye emirundi nga 15 tekyabaawo ekyo nga batugoba buli lunaku ffe babagoba kakati nsoma senior 1 first term Musumba nga nina amagezi njukira nasinga abawala mu senior 1 first term nengisoma bulungi second term nakikola bubi nnyo oba nabeera wa5 nduuza wa5 taata wange n'atabuka kyokka lwakungoba awo lwakungoba Musumba third term ebibuuzo twakolanga bimu na bimu olumu okozeeko papers 3 olumu bwebityo naye nemala senior 1 nentuuka mu senior 2 awo olutalo bwe lutandikira bwe natuuka mu senior 2 Musumba teacher yali atusomesa nanjagala weyanjagala jukire waffe tuli baavu n'okufuna uniform lutalo ne school fees lutalo kati nze ekyokwata mbu omwana wali omuwange 5 mbwagende ku ssomero nga sikirabangako nti nze bampako wadde eky5 mbu bw'otuuka ogulemu kino oba ekindaazi oba 2 nze saaziraba kakati tikyanjagadde ava mu kika kirungi ewaabwe balina ssente ate fresha ava campus mulenzi muto ewaabwe talina responsibilities eziri awo nti alina gwawirira kati akasente ke konna ke bamuwa ku ssomero eryo kake akakuwa kati Musumba laba bwendya ssente z'omusajja nentandikira awo nendya ssente kati nga nebinyumira kubanga yampanga ssente kantini ozirya bulinga gwe tolina kyokola sina kyenakola nga sina kyemwakoze awo tewali olina okwaka nkoleki kuyina okwamatiza nkolaki nematiza bulungi nnyo ate nga mbemanyi kati Musumba nembeera awo senior 2 nembeera n'omulenzi oyo anjagala naye tanaba kungambako birala kubanga namugamba nti ffe ewaffe tetwebaka n'abasajja tusooka kufumbirwa ne tulyoka tukolaki twebaka nabo oba nali mbiyigidde wanze simanyi kati Musumba ne tulya ssente ne tutambula senior 2 obulalu bwa senior 2 ne butandika jukira sikyajukira nti nze nva na mubaavu nesibye ku baana abagagga tukola efujjo tutale subjects tetunaba na kutuuka na senior 3 twaze dozitema zaffe twazitema dda okola kyoyagala ticha gwotayagala toyingira mu kiraasi kati nze twalina omuze ogw'okutoloka ne tugenda mu katale oluze okulaakula obeere buze naye ate period sinaba kati netugenda mu katale kati nze jukira oli omusajja yali hampa 15 kyezijukira kati oba buli wiiki oba 2 weeks ndowooza buli wiiki yampa 15 kati bwampeeza 5 kati nkunganya mumikwano gyange nga 3 tugende mu katale tuzigwamu obuntuntu awo ne tudda naye Musumba nga batukuba kibooko olunaku olumu twasinkana deputy batukuba kibooko naye nga tetuwulira azifu twali mu 5 oba kisimanyi era nga tuddamu tukola ki tuddayo
kakati Musumba mba ntuuka mu senior tunagikola bubi nayo tuuka mu senior 3 bitabukira ddala wajjawo omuwala ayagala kutwala ticca wange kati alumbye buto amwagala nze simanyi oba ye yali amwagala omulenzi naye omuwala nga muwandikira ebbaluwa bwe yamala omuwandikira ebbaluwa nenkitegeera bwe twamala okitegeera nengamba kati gwe nkusse nenkunganya mikwano gyange netumusanga eyo ng'asoma ebitabo nga tulina zikibuuko netumusanga ndimugamba kakati maama okufa n'abasajja oyagala ki senior 3 twakagiyingira banangu mala n'akaaba n'atwegayirira tusaasire munsonyiwe omuwala netukola ki netumugamba kakati ketuddamu okukola ekintu bwe kiti ojja kufa nabo mwe tebagenda kukulabako jukira ndwanira musajja kati ntandise olwo Mali boarding section nze nalawudde n'abalala naye nga tuli ye nga ali mu boarding nze ndi mudde kakati Musumba awo we natandikira obulalo senior 3 bwe natuuka nentandika okulwala nendwala nnyo nendwala ebyaddala nga nyinza kubeera awo nva ku ssomero nengwawo we nagwanga nga sikyasobola kuvaawo omutwe nga gusobola okunkuba nnyo nengwawo kakati ewaffe waliyo ekyoto jukira ffe twali bakristaayo nakula nga ndi mukristaayo era nga tugenda mu Sunday school nga tusabira ku kyaki eyo naye wajjayo omusajja ate nga mulokole nga zekola kyoto ewaffe eyo kakati bwatuuka natandika ekyoto naye nzijukira Musumba nagenda okukyalira sister wange nga mufumbo yali afiiriddwa omwana kati ne bamumpa nti ngende mumanyize mu nnyumba kati ekiro ne bamugamba nti nno omwana wo ne bamuwa emboozi ndowooza nga agende mu basamize abuuze kati nze bwe agenda nantwala mu basamize jukira bamumpadde mbeere naye ndi muto nzijukidde kati nantwala mu basamize kati bwe yantwala mu basamize n'atuuka n'atandika okubuuza omwana we yabadde kati oyo simanyi sitaani oyo gwe bayita simanyi jjajja n'agamba ate asiimye enzi n'agamba kanyooko ako nkasiimi kabeere nga kajja nga kankwatako nzijukira bulungi naye nali muto ebyo ebiseera bye yantwalirayo kakati Musumba n'avaayo era n'olunaku olulala nanzizaayo nga muwerekedde nze saagendangayo mubonene ebizibu ninga nga mbasobola kuleka mu nnyumba we kakati tugende wamu kati nga ngenda naye Musumba olutuuka era oli omusajja n'addamu n'ayogera mukakanyo okwako era nkakonkoze ntya nkasiimi mwezitera bwe kyatuuka nenvaayo kubanga saali wakubeerayo bbanga ddene nenziri ewaffe kati oba kati ebyo byagenda nga bingoberera bitya nze simanyi kati okwo mu kulwala senior 3 kati maama nantwaleyo ku kyoto bagende bansabire kati bwe natuuka maama olwalokose olwasabire eyo naye kusande nga agenda bakristaayo naye ekyo ekyoto kyo kyali kyamulokole naye nga agendayo era nga bakola dry fasting nga basiiba 12 babityo nga bakungaana kati oluntuusaayo bwenti Musumba nensangayo omukyala ng'alaba ndowooza yalaba nga mu nsi ey'omwoyo kubanga nze nali sibitegeera ankubako amaaso bw'ati ne batandika okunsabira ne bansabira ndowooza mwoyo yakka kati omukyala n'atandika okwogera ndaba oyo omuwala gwe baleese ayina etabaza 7 mu ngalo ze kakati okubeera netabaza 7 mu ngalo ze n'atandika okwogera nti emizimu gy'ewaabwe gyo gyagala gwe gyasiima addire mu bigere byani jjajjajje oli omusajja gwe nakugambye eyeetugira muki naye jjukira kyesikugambye Musumba nabeeranga n'ekintu ekyokwetuga nabeerangaawo maama bwanyiizako katono nze nga ngamba nja kwetuga oba ayagala oba tayagala kati waliwo ekiseera kye nagamba sisita wange nti njagala kwetuga gwenzirako nzijukira kati nangamba nti bwe weetuga ebyo tebinkwatako kubanga ojja kwetuga tusigale nga tulya tusigale nga tunywa amata nga toliiwo
tukira mama waffe yali atera okutugulira kati yambi ate nfe ate bino mbirekere bano babiri nengamba sigenda kukola ki sigenda kwatuga nina ekyesigalamu muri eri ekyokwetuga kakati Musumba bwebantwala ne bangamba sitaani za siimanzi okuziweereza ne bansabira bwe bansabira ekintu kyasigalira nga kintuga nga kijja nga kingwira ekiro nga neebase nga sikyasobola kuyimusa mukono sikyasobola kukola kiseera kyensobola kukola Musumba naye bakirabula nnyo kati bwe bansabira ne bangamba nyingire ekisiibo kyanaku 14 nenyingira ekisiibo ekyenaku 14 nenkisiiba bwe nalinga nsibulukuka nenfunako enjawulo kiri ekintu nekibeera nga tekikyajja okuntuga banja tuza obulokozi bwe watuukanga bwoti nga bakwatuza obulokozi saawa eyo kati bwe nayatula obulokozi saawa eyo ne bambuuza biki byoloota omusajja oyo nentandika omunyonyola nze ndoota embwa buli lunaku nze nalootanga embwa nga mukwano gwange sajja lotanga ngenzirukako oba ng'eyagala kunnuma yabeeranga mukwano gwange ate ekirala nalootanga omusota omunene ogwakula ne guwula n'akaana akato ak'omwezi gumu nabo nga mikwano gyange nga tusula wamu nasulanga n'omusota n'akaana ako nga nyinza okwebaka ne gujja ne gutukola bwe tuti wakati nze n'akaana ako ak'omwezi ogumu mu kirooto byensula nabyo ebyo kakati nembanyonnyola nembagamba nze sula na musota kyekisooka n'akaana nembwa mukwano gwange naye tenuma kati omusajja oyo nannyonnyola nangamba ogwo muzimu gwa bwenzi nengamba nze atayendangako sha nemuwakanya mundowooza si mu buliwo ne bansabira nange nenjiga okusaba nze awo nayigira okusaba Musumba nensaba kakati Musumba mbanga nga nakatandika okusaba nabo okumala ng'omwezi gumu yali second term ngaawo mu senior 3 awo Musambwa bwegwajja ne guneewakirako nali neebasa ekiro nendoota ekirooto nga ndi mu kusabira eri ku kyoto twakunganiranga mu nyumba emu kati bwe twali tukunganye ne wajja Omusambwa ogwakola ne gula ekisajja kyali kikoma eri wala nnyo nekijja nekinjijawo wansi we nali neebase nekinfulumya wabweru wekyanfulumya wabweru nekinkozesa naye mu ekyo kirooto nakuba enduulu teri yasobola kubulira yadde okunyamba wekyankozesa ebyabasajja nali sibimanyaawo awo we nabiyigira n'Omusambwa ogwo nekingamba nze bbaawo konze kale mu kirooto otegeera otya nti Musambwa ogwawula otya ku muntu kubanga Musumba olaba oli omusajja yali alimu obuwanvu yali alimu ng'abantu 5 nga ne bwenkola bwe nti nengezaako okulengera wakoma kasisobola kulabayo naye amagalo ge yankwatisa obwala bwe buti bubiri nantolako bwati wansi nantwalira mu bbanga kati nali sobola kumanya nti muntu era bwe navaayo mu kirooto uli tasobola kubeera muntu namanyirawo nti guno Musambwa naye nati okyogera saagamba ko mama wange sanyonyolako wadde be nali nsaba nabo kakati nensigaliraawo jukira seyendangako awo no interest y'okwenda etandise oli omusajja era mpasente nga nagana okwebaka naye nentuuka mu senior 4 ng'embeera ekyali eri awo ya sente nakwesinkana nakwekisinga bwe bityo naye teri kwegatta Musumba ntuuka mu senior 4 jukira ne mulalu ku ssomero nabo tebunama kuvaawo nvuma abaana ndwana siya kyesikola nze tewali kye nali sikola tekyaliyo kakati mweyo embeera tuuka mu senior 4 nenkola ebibuuzo jukira n'embeera eri ya taata ey'okunyuma school fees ey'okungobaganya ku ssomero nayo nga weeri kakati Musumba ntuuka ebibuuzo tukola mock tumala kukola mock ezo nazo ofunayo obumakisi bwe butyo kumpi oli mu basemba nenkola senior 4 ebibuuzo bwe nakola senior 4 ebibuuzo byagenda okudda nga ndi mu 3rd grade bwe mbeera mu 3rd grade Musumba kasita namala ebibuuzo bwendi ne batandika otugamba mikwano gyange gye nali nina ne bagamba kati goli fala kati gomanyi ki
omaze ne siniyafu tewegatangako na musajja we n'oli awo totegeera oba gukiki kati nange nengamba omanyi bino ebyokubeera excited mbu omaze ebibuuzo awo we twagendera kati nange bwe nagenda nenkola balabi baali bakola bye nali njagala okumanya ne banfunisa olubuto muvaaka olwo oli otandise ogenda mu periods olwo natandikira mu senior 3 kyeneerabidde kakati awo nali nga ngenda mu periods naye nga ndwawo nga nzinza okujja nezimala emyezi 5-6 nga tezidda ndowooza mu senior 3 nagenda mu ng'emirundi 3 omwaka mulamba naye ku olwo nalufuna mala okufuna olubuto musumba Mukama Katonda wange ekyaddako Mukama Katonda yakimanyi nengenda kankuvumuze mu katono tojja kukomawo munnange